Gunya kusawe nya soko linde ko gundi ono yiza munaka giti manya vajini muzei owedde nyo choka olumunyigera nenywa omwenge kyabaganda balugera bobojukira tino mwana omuwala abambya sera nenyina kati nkunyumiza omuwala ono najjuko kucharoje nali ewa feri dalerwero obuzibu bwava kunyina ono najjuko kokuzala mululo omwana namusulirawo nagenda pala nonye emirimu yafunira Thomas omusubuzi wenyanya laba yonolavu yevere tuko kubowa nga Thomas ye chance ayagaliza de bano nyo mwana banyweze bufumbo so na bana wo mukazi yali yefunya da ku machane mutuntu ngabe mugunya anja masuka no buliri byafuna stressi omwana yabula sebo boza nya ne bateza Thomas afuna mwalo omutamu zali Thomas okusubula okutagwa muzunge nyo najja sisinka no mwala saidi ze chichusa koro basula na muloje wasarabwa ero kwa ukananga najuko aine tu Thomas olwa bimanya kwe chamke nyo agenda yanjulo mwala amubazadde bendi twatwa kaduka mudembo leta tana juko ngayari mchara wa maso kwa katuzi zati chafabu zo mkazi kwe chazunga koye mpere gete kwa Thomas nze nambe muwe lene ye changa ngate mkambwe bade ono mwana kubasala nono nore keno kati omusajja goya kara wabula nampa ne mwala wona juko kwa ina mwetu namba ne yeka vya chetu hito swara mbuguo weswade bulijo sera no mwana emiranga jacha kachibu ne charo ntinga bulijo mwane la wasira ninyina wabula tuwaswa alafe tuwe unyafe ngo mwana asira ninyina Mungolo kwa sasika gobo za nyane na juko ula kutegera kolo njino mutufu. Thomas olwa bimanya kwe uzuma. Oro kuswalo kunji Yesu la mmoroka. Namba mamana juko ya para bupazi. Bamu sanga wa manju yetu kachironti. Ye na juko ya genda ununa. Bamu sanga kunyanja angafiri doko. Leta hata na juko ya limukade. Situle siza mkubalira muka pira. Itaka lokulabu laba za denga mwa ukanye. Mulambulenga kabano kwe wale vikuno. Bade fajini muzei owe denyo. Na gambia orumu nyigirane. Obwenzi okupanga bwa kojja wo obutakulangisa ennyoko nti bwava wamma ku kijja ekibinna koppa bwa jjajja atowagazi yasaale ng'omusaanize kakiri eri ku luno nnekokkola nnalutaayo eyambikira omulamu nti kitaawe w'abaana yafa golaba musajja munnange eyo osimba n'olukono nga gweyendako bba musibe kati olunze nno gwe bagambye nti bba we yafaana amalaalo ge gaago wali ze emikono nnasimba n'ajombiriri nagaddako okugere n'amavivi ze nsinziire sinzidde nze nnumye n'ogwa wansi nga mfakimu amaka g'omugenzi ng'efunze kati obufumbo bwa nnalutaayo abubadde bunnyumira naye okuwasajja saaluwonye agasajja gaakubye nze kibooka akagaali akantute Nene kuba samandeke munju akagali akuba ndetera kaletere akagali akanga wanfura nkubye nyeri nnyo yabimazemu bandetera kaletere akagali akanga wanfura nkubye nyeri nnyo yabimazemu bandetera kaletere akagali akanga wanfura nkubye nyeri nnyo yabimazemu bandetera kaletere gwobula mu bwange katono mbuve mu video najira byejjo obwenzi kisana bwe masaka eringo liwe ho imanga mwesinka neri kumwenda na yadenze buno bwo kumbi wenso takagali obwo kunswaza bo a a singa buba Dewe masaka eri mbadde mbafera kagali kankubye jjo mukinya mbadde mbayiriza akagali okubuuka kw'omupiira kwe kunkulamu amannyo gano naye kati olubeera abayaaya siiza nadduwa n'abaaba aleesa eggaali eka ne maama n'avuma obusiri obwo obw'okkwana okumpi nti obwo bwenzi bwabe wammwe mbwera sikidde jjajjaawo otowagazi yasaala ng'omusaanize kakiri eri ye baamulesa akapikipiki mu luumu ya nnaku yane yakabba tebaamulaba naye akange bandeetera akaleetere akagali akange nga wanfula nkubye nnyo ebinnyo yabimaze Bandetera kaletere akagali akange nga wanfula nkubye nnyo ebinnyo yabimazeemu bandetera kaletere akagali akange nga wanfula nkubye nnyo ebinnyo yabimazeemu bandetera kaletere gw'obulamu obwange katono mbuveemu vidiyo najira byejjo omusajja okukwatira omusajja okukangira mu kikolwa ne woba waki wagose sota alina okwezinga muko omusajja yanfeera akabulungi najja yes loko y'abakyala Omufuusa yatusanga mu katale n'agamba akasulo ono ddereeva wa loole nti asobola okumufuula omukazi abadde omusajja ekyalo gw'ekitendereza nze nawaakana n'envuma n'okuvuma nti gasiyambwa gwe y'abanyolomu abaaki kasajja gwe walagi gw'oleega bw'ekikulema okukola nja kugolola ebbango ndowooza omufuusa ono gwagala mmatize nti asobola ekikola abange kyeyava akyusa Eddagala eri alina okufuula kasule alina obugambo munda buli yalyongeramu neriyingira nze mu mpola. Twagenda okubikula kasule nga tewali kitundu mubiri ekikyuseeko. Omufuusa twamugobesa miggo tumalira obudde n'omulangira obufere n'ago bwabutadda wakiso.
Na yaba yaka simbole bigere, chivampulilo mubili engere jebuchusemu. Ze wanso mtuwe yali azitowa, na uli rampe uso kwenka nakavira. Chivanso nseka yoku mukulu, ngendo kebera mujini. Ngateri kakuba mpanga, ngate na balongo babuse, ngawanse no meza kabonga mama robati, nasoka nendo oza anti, ndo oza kute kuna iti, kubanga twali banja besimbi awo, konze ne kazire mwate nkebele yobuto, nendo kukwata kunsingo weba, ngandaba matuga debula, kwe kuito mwana wa boda Filipo ambuge tugobere omufusa genze nebide bana akatula ku boda bwenti kasuza ninga kankubira tigoliru dawandi kunjuyo bulijjo byonsabiriza lero nzize mbikutamye gonze twafiriddwa omukadde eno atenza akola ku byentegeka nekisumuluzo kyenyumba kyagudde kyenkyanoonyera nakati sinnakiraba bwe natuuka ku mufusa yangamba nti Tisika bulwaddenza kuntayirira nagana atanjagala birekenze kasitate kanuma nja kunonya wendali atenga banje kyazanga ono wange kamutwale aliyekuye kyazanga uwa mabulaza tugende gwe bwatuke kyazanga sokolye ovuluge yabo mukyazanga bampita omwami Ovuluge bagambe nti lwakakofiro mutwe gwe mulungi ovuluge yo ono musajja kisolo watabu nkwesunze tewetya fainole tuse mugwo mukaga yewalye na mugongo mbirungi tebifayo naye byekibuli kyebiva bikwenyanyala ebyo byeraga nja kunonya kyolya Kuluna kula faino tewebaka, mkwebeda nange, kisola kugambia tino jefunye, soko lye, tewetia faino letuse mugomuka, gendo lye, tewetia faino letuse mugomuka, wasunge, tewetia faino letuse mugomuka, awabeda galaga, mbamanyi na basula, zekati mbikula komu tuengata na gulava, Bwagu kwa takalo woza budala, nzebefeze ngaba njinyo, namafumye ngaba njinyo, abandi bakaba, nabapanda banji, kwa sunze, tiwete afaino letuse mugomuka, gendolye, tiwete afaino letuse mugomuka. Waboli na kubuza buzo kumutegula kunimulodi. Ononya mtu weyabula kera kunimulodi. Abajo kwete gante babula wo. Tifaya faya bane. Nyonyi musinga ingido. Wawango ina okade. Mwela mfumbana njini rosirike. Tobwenzi mubasajja bususe bakulu nebo yambaze titoke bakikebera kale tebayisa sikati befudda basawo bakebera bukebeza omutufu yabula zebe nayambala menyi nagwa ku lubabu muzeekya sayanga bamuwala kalimu nga omutunula kale mu maso mukalu nnyo omwoyo gwagala nayo mubiri mukulu omusajja bakuzoganya fuba mwesasuze wayenda tonyega fuba kwesasuza bakugoba lemerawo fuba kwesasuza mwenyiriro sirike Bakulo malewe kaze, ebed no kubi male muka. Bakulo malewe kaze, obwa fala uba male muka, biya baba guze kanwe. Yazalwa si jazalwa, wefulata mido malo wete. Jagenda si jogenda, wobero mkuda gumachite. Siya sosa mkwanga, katungena nchizulo vuka bachikemo, basaja vayine vizibu vinye mbale, mubela nagabo zige chikulu jemuva, ngabo uliriza boya makulu temuva, kataba kazi tuafuka babufu benyini, mubianza nyo choka no visao vukalu, mtuwale mulu chikula bachala kuduli, ebya vayo bya vino vino vyoka, tiyo chiroje mubela, chiroje mubela, Chiroje mubele, chiroje mubele, benzi bachekola, bakulo malewe kaze, owa fala uba malemu, kabia wabaguze kanywe, jagenda si jogenda, wefulata midoma lowete, jazalwa si jazalwa, wefulata midoma lowete,
Ezala si jozalwa wobelo mukuda guma chite. Si yaso se mukwanga. Kati abakazi tofu kababanda walayo. Musajja takuba saluti abati silani. Gwe bakububira mugamenti soide. Ya stifu na yenawe tisigadadi.